Olunaku lwaggulo abeesimbyewo bonna lwe baakomekkereza kampeyini zaabwe okwetooloola eggwanga lyonna. E Butambala, Hajjati Aisha Kabanda yasibye yeebaza abantu baayo olw'obuwagizi bwe bamulaze ng'anoonya akalulu. Kabanda olunaku lw'eggulo yakubye olukungaana kagadde mu kitundu ky'eŋŋaano okwetabyemu namungi w'omuntu. Ebyo nga tubitadde Badi, omuwandiisi wa ofiisi y'omukyala w'eggwanga Molly Asiimwe akubiriza bannayuganda okukuza obulungi abaana baabwe n'okubayigiriza ebyemikono. Bino abyogeredde Kabowa ku mukolo ogutegekeddwa okusibula abayizi ababadde basoma kompyuta n'ebyemikono e Kabowa. Ebikozesebwa mu kusoma bibadde byabaweebwa Pulezidenti Museveni okusobola okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga. Molly Asiimwe asiimye abakyala olw'ebyo byonna byebakoze. Era mbasaba bagende mu maaso nga bakozesa emikono gyabwe n'ebimukama bye yabawa. Senfuma Joseph Innocent ne Buyondo William be bakusakidde eggulire lino okulabuka edde TV1.